ekiwayi ky'abasiraamu ab'ekibuli mbadde basabira omwoyo gw'omugenzi Sheikh Zubairi Kayongo nga n'ab'ekiwayi kya Old Kampala Mukadde bakola kye kimu. Okusala kuno tutegezeddwa nti kwetabiddwa mu bukulembeze b'ekiwayi kya Old Kampala Mukadde kumpi bonna okujjako Mufti Sheikh Mubajje ali mu ggwanga lya South Africa. Sheikh Imran Sali akulembeddemu okusala kuno omulamu agutadde kufa n'akubiriza abasiraamu okwetegekera n'okuyigira ku birungi ababa bafudde bye baba bakoze. Kyakwebuulirira abooluganda Allah yakituteerawo okufa kwa munnaffe agenze nga kyakwebuulirira gye tuli abalamu abasigadde olw'obulamu bw'abadde nabwo ate nga ffe tubusigazza twebuulirire tulongoose emirimu gyaffe. Era ono avumiridde abantu abafuula okufiirwa ebivulu ne batuka n'okwekola ebitajja. Okufa kwa bannaffe ennaku zino kufuuse kivulu, abantu ne balinnya emmotoka bagenda kuziika Masaka, okuva lwe bagirinnye okuva mu Kampala oba ku kyalo kwe bavudde nga bali mu mbeekuulo. Wabula Sheikh Anansi Simba akulira enteekateeka z'emikolo gy'abasiraamu mu ofiisi ya Mufti ategeeza nga Mufti Shaban Mubajje bwanyoleddwamu n'abasiraamu olw'okufa kwa Sheikh Kayongo wabula ng'ali South Africa ku mirimu emitongole. Kubanga batumiina ebigambo bingi, Mufti nga talabise, Sheikh Kayongo yafudde, Mufti ali South Africa yagenze nkiiko era nga bemmanyi omukulembeze w'obusiraamu yasitula n'agenda ku South Africa era ali mu South Africa. Era namutendereza olwebyo byakoledde obusiraamu. Ono avumidde obutabanguko n'ebikolwa eby'ekitemu ebikolebwa mu South Africa. Ebikolwa ebikoleddwa bangaba South Africa bisiteekwa okuvumirira era tubivumirira lwa nsonga abantu ffenna tuwangalira mawanga agatali gaffe nabo bennyini wano mu Uganda waliwo aba South Africa. Abasiraamu e Kampala Mukadde betogeddeko nabo batendereza ebikoleddwa Sheikh Kayongo naddala eri abasiraamu. Naye nga tuli mu kunyolwa ng'abasiraamu ba Uganda kubanga muzibu okuzzikawo mu ngeri y'okusomesa. Eyo omu ku abo abaakola endagaano ey'e Makka kati era gye tutambuliramu wano, naye nsaba Allah amusonyiwe ebyo ebyamusobako. Twali tumusubiramu bingi eby'okuyiga era Allah tumusaba amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Sheikh Sowed Zubairi Kayongo azikiddwa ekibuga olwaleero. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Kusawemu.